mbeera ne lifestyle gyebale gy'okwasaganya amanya nze waso Emmanuel nga bulijjo tuba tuwuliziganya straight away. Waso Emmanuel ye Facebook page kwobeera n'onsanga okola omulimu gw'amaanyi nkola endiga weekly fusali nga bulijjo embatumidde nembala musaako. Okay, njagala tutandikire ku nsonga ya Bad Black asobodde okuba ng'atwala omukisa n'akyalirako ku Brian White. Bw'atuuse wa Brian White, Bad Black yasobodde okutulaga embeera entuufu Brian gy'alimu. Brian ng'omusajja ali kubulirira abolonga abolozi nabagaya Brian asula mu ddiiro ali nabagambye omuntu kasaba muteeka mu ddiiro oba osigaza kufuna sakaramentu esembayo ey'okusigibwa kw'abalwadde ate kasaba okusigibwa kw'abalwadde embeera ebyokuddugalidde muganda. Bad Black ono mukadde kamaze ng'akyadde Brian White atunyonyodde ebirungi bya Brian White, ebirungi byamusangamu byamuyambye gye yamugya yonna bwe yamuwa $5,000 bwe yamuzimbira ennyumba ya maama we byonna bingi byanyonyodde. Bad Black atakumye awo n'akubira abantu bonna abalinga ne Brian White omulanga n'abavumirira obulyake okusinga akulembeza bakamiliyoni bawizo manizo bamadwata nkiko babano buli omu gw'omanyi ba King Michael ba Big Eye ba Alex Muhangi bonna n'abakoona n'abagamba Brian White yeetaaga ssente, yeetaaga mmwe abalinga mikwano gye okujja musulewo mubeerewawo naye. N'agamba nti yeewuunya abantu abalinga ssente za Brian White okubanga tebalabikako mu mbeera embi gy'alimu. Atuse kyeya n'asaba ne Balamu n'amugga Balamu newankubadde gw'oyiri by'omusajja n'evaayo ojja ojjanjaba omusajja embeera esobole okubanga emutereera. Bad Black atakomyewo ko n'aita jjajjaamu wami President Museveni n'amugamba mukulu omutabani ono yakoleranga ggwe. Jangu omuyambe, jangu omubeererewo era bw'atyo Bad Black ennaku emukutte n'atuuka n'okuba ng'akaabira ku kifo ewabadde Brian White. Brian White bwe okujja ebigambo byayogere n'agamba mbutuufu bye yakola bino yabikola bye yakolera bino yabakolera wabula essaawa zino bali mukubonyaabonya. Ne Brian kenyini agatake eddoboozi n'alaja n'asaba ekintu kimu, President Museveni amuyambe waakiri afune ennyonyi emusuulako wale Nairobi wokka afune treatment esingaka. Kubanga mu Uganda bujjanye bukoze ki buganye embeera Brian White bato gy'alimu ali mbeera akulajana asula mu ddiiru apeeruse tamanyi kiddako tasobola kulya tasobola kusituka tasobola kweyamba. Embeera Brian White gy'alimu mbi nnyo nga bw'okiwulira ekisembayo. Omusajja yabeera ng'ajooga, omusajja yabeera ng'omulamu, omusajja yabeera nga yeyagala ebintu bimutabukidde. So yeyo situation eriwo era bato Bad Black yasobodde okubanga akola life ngali wa Brian White okulabika nti bitegereza embeera n'akunga abantu bonna abaveeyo bayimirire okulaba Brian White baleme kumulekera kubanga bye balyanga ssente ze okitegeera. So bwe gutubikubadde mwongere okuteeka omusajja ono musalaza mmwe kubanga munnange road ono yakola binene nnyo yakola bingi newankubadde abantu munnange bazi bakubira ayise era mu biseera bino ng'ali musagaza aliwo yekka. Nze nazanye okubisuma okulwaza Brian White bye birowoozo kwe kubeera nga bw'anaawona alowooza mbu agenda okufacinga paramenti ekyo kimu aloza ku bantu bonna abamugoberera nga polisi bamagye bagamuggyako bama security guard kwegamba ebintu byatabukewa Brian wano ebintu byafuuka bizibu oba okitegeera. So abanna ze baso Emmanuel.